ndaba message ebisajja ba nga bikikwana ku TikTok yacho bagenda kulya abaana nze nange sijja saasira ne baba muwala wange oba bamulya bamulye si kati bantu bazaalibwa kuliibwa banaffe byemu bye tukoze ensi kale ate tukyewuunyisa ki nga bamulidde be bamanyi ffe tetujja bbaayo ne balowolaba omwana wo n'omanya omuliro gwagendako n'omulaba ng'akomyewo n'oyagala omubuuza mwana wange oli mu mbeera ki n'omugaa nti okoze otya anyumiddwa oyagala omuwa faani nga faani yaki kumuwujjako kyokka ogenda olaba alina omutoga naye omwana owatukira myaka gyange nga tawubye kanta kati nina ekintu kye neebuuza kati bino kati nga wola nti omukyala azadde taata we najja mu ddwaliro kati ate abeera alowooza ki akimanyi omwana we yeegatta era n'alaba omuko ogenda olaba beebaza omuko naye mwebale mukuliko omwana ng'olwa ayina osinga gwe kulya muwala we abaamugamba mwebale kukola bya kiseera nange banneebaza bakwebaza wano omwana muwera omuva mumuzaala ogenda olaba bakwebaza muyogeeyoge mukoyogayoga naye omubuuza taata njogayoga ategedde nti tetukozesa ddala bupiira era n'amanya nti obadde active tuli wano ku dduuka twagambye essaawa nnya oli eyo ekisaasi we wajja luli lindako tamanyi dduuka amanyiwo muveeko n'amanyiwo naye kati ono abeera mu kyalo ani atamanyi dduuka lyange wetwali ewa Zubeda eryabagole edduuka ly'abagole edduuka eritunga engoye wano ez'akabi mu Kampala ekisaasi mu rawundi moolo bagiyita White Horse bw'otuuka wano ku rawundi ya wano ku Mariam tamanyiwo okitegedde bano bannakyalo babeera mu byalo bano kyokka nno yaŋŋamba njagala tandika kukola mbeere nga Zubeda kwe kumuleeta mu mutambuzi njagala mukwasa nze nange ngende ku kirala olaga wagwe yamuleeta omunkwasa otya omunsuulire abantu bajatanga okunjogerera ebigambo be batyo siaganya okwesembereza bawala wala omuwala gwe nakyazaako awo siaga kwesembereza bawala omuwala gumwali mu motoka oyo abantu bakwogerera ebigambo sikyagala kwesembereza bawala profile yange badde teriimu bintu ebyo byakwegattagatta nakulabya ne mu luyimba ng'onyiga Mabina g'omuyimbi mwabadde vidiyo nsanyize Mabina wanyize Mabina ze saakitegedde vidiyo